nze ndi neighbor wano nsula manji w'eddwaliro lino lyerengera wano nkedde nga njagala gula eyatayimu kukola mirimu gyange nga bulijjo ekibaddewo nti omusirikale oyo avudde mu kikomere wa misa kuba nawo ntuusewoko era neighbor wali eri w'olengera nti ageze nti era bw'otunuza mu motoka eri ebaddemu double indicator ngeraga nti badde bafuluma kugenda kukola ki kugenda kati ne bafunamu butakkaanya akubye oyo gw'owulidde gw'ogambye owokubiri gwe baddusizza mu ddwaliro gw'asose okukuba kati n'afuluma amasasi gazze gayisiŋŋanya okuva ku distance gy'olengera okuva eri paka wano wonna azze akuba amasasi w'atuuse wano gwe tuyimiridde n'agubawo abantu emizigo egyo b'ogirengera wali tebannabakuggulawo okuggyako saaluuni eri eri gye bagenda nga bakagulako oluggi lumu n'ayinga n'agamba mwe sina kye mbaagaza abula statement emuvuddemu ng'agamba nti batuwa ssente entono nnyo tubakolera chavuzeko gama oyimbe kuni neduka batunda ya time eryo yolengera naga twati kula sin kunto nnyo na ye ekibadde wonti abantu bafumu kibano babona abona mutu bakolera chavudde mu na gamba kati kyange kiwedde na kuba ne ye kubera wo mutuka ko mulango ngo yingide wo no bo tuse kwa fa abaso wose otugula biyeko abade full dressed mu uniform ya government mweye kubiddawe nyo ye kubye muwanu mu bulago wanu nakuba kubira no mulambo gendo gya gusanga atudde bulungi bwati agenze okubanga nokutula atu atubula bulungi nyo era wono otuka wo jamula anga atudde yes kati awa basinga dewe kyanji so okugirana ne police ne jja buli omune baddusako gwe baddusizako ye crime scene gyosobodde okulaba eno yes sir kigeza gwe byonna ebibadde wano ngo obiraba nukuba mbadde zi kugulira time wano nkugaye wensule mabega we kizimbe kino yes sir omukyalo ono ye na ye neighbor sebo neyanzege.